Uganda. Yetuli. Chechiruo. Goso seo kuvayo no. Nkuuka tobongora ndi kusipaka TV. Yes sir. Awe ba sponsor bakuru abe Nkuuka tobongo te mulundi guno. Awe bigambo tubiyogere. Okay. Mugeza no kasala moja kumbulira. Tusobola kasala. Bakuzala ludda wa. Muzukuru wa saba sajja uli muzukuru wa ya yegwe. Aha. Nsonga zigamba ki? Nsonga zigamba. Mu music industry tuina abantu abatugondera. Abantu abatugondera nafe tubatuina okubagondera. Tuina ba artisti nga jana ayimbe kivune kiba kisaze katambula butambuze n'agenda nga tawawadde takoze ekito musanze ku social media abajo yanzibye Abitex yanzibye gundi yanzibye baina discipline basiga omusingi ogwo gw'obuntu bulamu okukuba n'empisa ennungi ensonga lwaki naba ate linda lwanakera ku makyo okuteeka each point agenda kuwasa tujja kuvaayo n'amaanyi mangi nnyo kubanga abaana abo baina discipline yawasadda asobola kuwasa musajja tebaba stabya na musajja omu asobola kuwasa atasobola kuwasa mukazi omu asobola kuwasa mukazi w'okubiri ojja kulaba amaanyi lwanasalawo okuwasa embaga era ensonga lwaki nvuddeyo binamulabye nga ataddeko akakadde neŋŋamba mponye nadde ensula ojja kundikako nga butaano naye nga bye bantaddeko akakadde nenziruka nenkaleeta ne bajjo gwe bataddeko omutwalo gumu enkumi bbiri badde musaba bajjo omutwalo gumu enkumi bbiri guleete Bajo wamtereko mtwaro gumu 12. Mtwaro gumu 12 atenga ogweje Zimbabwe. Okay. Kale simanyi bajita naba kuguleta. Ekintu ekyo kinza okumuswazanga bajo event professor. Bashito zimusasudira mukwano go. Kuba tulabyo inabo sasudira. Aja genda yeti ko msara bagwe nenzo gwange ngumaze. Era nenkubiriza abantu abalala bonna bajo mtwaro gumu 12 ogwe Zimbabwe gulete wa Maula na Lwain na abalala bonna bonna muzirete mulimu kuswala kubanga Maula na iwafe. Ye muntu akola naje nakola ntufuna sente luziganye tateka kuninga okay omuntu ajja kulabanga akasera koletedde mu sente ke kasera ko ino okubookingira mu abayimbi agambe oyo booking fiwa Nkuuka tobongota sente zagenda kuyimbira era deposit wabo agenda kujja mu time kubaya twamwogera dda etusobola gatta sente zabagenda kuyimbira na sente za mukolo zino zibadde za mukolo etusobola zigatta na za kuyimba okay Nkuuka tobongo otangabo mind perspective effect at demo sente tesho ajibu samaso na dalanga waliwe ekije ekiika tulinda ka post ketwala byone tugamba katufu si katufu nga waliwo mbwa ajiteekako akavulu kakati chenjero kubagamba ekintu kino omotivu lero gubeerako ebibala ebyengedde kiba kitegeeza nti abantu bagenda kukasukira enkonyogo olw'ebibala biri omuntu gwe baterimbikako abeera munafu mukimanyi bulungi nnyo ebintu bino ebisinga nze mbiteekawo ate nze mbisangulawo agamaanyi nze nga yina nzekka mu Uganda omuntu yena yina kasita ateeka ekintu kyonna ekyefaananyiza nti atadde ku Nkuuka kiba kitegeeza nti bagenda kumwogerako era okumwogerako kwatuukiridde naye nga kyenjagala omanye nti byakola akavulu ako wakategeddeko okusaga kubeera mu kito kyange ekyo kisaagasaagako kito kyange ekyo waliwo abantu manyi oyo mwami afunira mu kumwogerako bwomwogerako n'alyoka ava mu kinya gy'abadde n'apapala kati yazukuse essaawa mwenda n'apapala nakivu oba yamubuukinze essaawa meka naye ndo zagenda kukola mu lock up edduuka edduuka nakivubo edduuka eryokutaano n'aba lock up ki tujirinze naye nga bambi mwagala nnyo ntasaagasaaganye ebintu ate abagoberezi be ne bamugoberera kyogamba abategeera nga ye naye iyo wamutegedde omukulu mutowange twamuumuza aliyerisikini gwe tugamba yani teyaddayo bwengula akyaliko ku nsi nedakatono nnyo naawe Naawe tubadde tukubuza bya Kenzo. Okitegeera nanga nsobedde. Omusajja ojja kufuna buzibu. Nsubuga. Banaye mu. Njagala ali embere. Interview. Abamu batuse tunga tumaliriza ku kyoyo mutowo. Abamu batuse n'ogamba lwaki bunotekayo ekivulu avaayo n'agugumuka n'agamba nange ntaddeyo. Amaanyi omanyi kakati omwami omuntu kito kyange ekyo. Naki kyali kya nyondo okukiteeka waggulu gye kyali omanyika site ekindo kiteekamu okiteeka waggulu n'ennyondo tekibandaala iyo kivaayo nekyerindiggula wansi kati buli kaseera amaanyi gange agawulira ninga amaanyi nagamuggyako nakkakkana ninga si mu bubi naddawe namusanga si mu bubi kyovulanga buli kyenkola agezaako kunneekusa kafunye kutusanyalaze tuli naye abantu bamulaba bulabi ate ne tumusanyukira olw'ensonga nti
saba zino chako buli chako lacho nalanga Nkuuka era twebaza n'abawagizi baba bategeranga ye ate kino unyiso sanga abayivu nga bambadde tai baraddeko ne koti nga bali smart ninga mwewunye bamugoberera nga bo balowooza byayogera bye bituufu naye mbaagala nnyo mwebala omutimbagano gutambula bulungi nnyo kulanga bulungi nnyo Nkuuka tobongola. Okay, nga tujivuddeko Kenzo yasinka nnyo omukulembeze we Teddy Kenzo Adidi straight from area okuva eri ewaffe Masaka tusobola kukola buli lw'okola federation oba n'okola association okwegatta kiba kitegeeza nti oyagala ssente okuva mu government government oba olina okukkiriza bagaana oba olina okugondera gavumenti ebeerako essaawa eyo kuba gy'oba oyagalamu ssente ofuna bulungi ate Kenzo yayogera lunye nti muwagizi wa NRM kakadde nze ku lwange omuntu asinkana Pulezidenti Museveni nga muwagizi wa NRM sikiraba musitaaniyo abamu ba social media omulembe guno kinjagala omanye nti tulina abanyigiriza n'abanyigirizibwa kakati boogenda Eddie Kenzo baagenda eri kirizo bagana abanyigirizi baba bayina okumuyingira ekyo kiri automatic tosobola kukola kintu n'ekibulwamu akikuba naye nga buli lw'okola federation nayina okusinkana Pulezidenti Museveni ate kitegeeza nti oba omuwagira osobola okugendayo ng'omuwagira oba okugendayo olw'okuba nti olina okugondera Pulezidenti abeerako essaawa olwozaanaanokolayoekyamakulu ate oyinza okugenda wa Pulezidenti nga togenda kugyayo ssente oba omunyeeyo ki oba ogenze kunyumya obogenze kuyokubisa bifaananyi bigula amatawaka ng'abantu obanyumiza abantu nti mundaba wano nalina pulezidenti muna bakubuuza nti bwalina pulezidenti mimi nafunaki kasi ogende wa pulezidenti ziba ssente nyenze mbadde ndowooza balwane nnyo ayogerere music industry yonna olw'ensonga nti twetaaga copyright ba artist betaaga copyright ngatumaliriza egende mu nkola ba artist basobole baleme kulowoolezanga mu bivulu byokka okay, nga ssente nga bulabi Nigeria Tanzania teriyo bivulu by'amaanyi ne bafuna ssente mu music waabwe zendoza iwawo beera goola olowooza federation obuwumbi obwo bwe baayogerako ya finally yabufunye enzo nga bwe yamumiitiza omukulembeze saagala kulimba saagala nnyo kwozesa ogera kalibule nenze kyemmanyi ekitukozesa zi federation tuba twagala government kutufandinga kubanga era government yeyina kutufandinga tetusobola kufandingibwa government ye Kenya ye Tanzania kyovola banga naba bakaba parliament abali mu parliament aba NUP era sente za government zezikola ki omusaala bafuna kwa government ekiro kitegeeza nti bofuna sente za government nti oli muwagizi we NRM nedde ebintu ebyo bibiri byanjawulo ne Eddie Kenzo ye nze bimba mutunuza muwagizi wa NRM sikiraba musitaani okay. Gano omuntu omulala baali wa NUP. Okay. Nira kwanta abantu bakambwe muko kasobera omuwagizi wa NRM. Bakuyisamu eggaali ngera bimugenda okukiraba. Obanga bimwakirabye ku Eddie Kenzo Adidi. Eddie Kenzo y'omu ku bayimbi abagenda okubira mu Nkuuka. Era tujja bawa time n'obudde bagenda okuyimbiramu. Line up. Tugenda kugirangira abayimbi abagenda abayimbi balinga mu kikumi n'okusoba abagenda okubira mu Nkuuka. Kuba tibali kwogera. Kuyimba. Comedy. Naba TikToker mu bibiri Nkuuka y'omulundi guno egenda kubeera ya njawulo ngabe abasipaka TV ne TV endala bali nti bawagizi baffe tujja kuba tubategeeza ebigenda mu maaso update ku Nkuuka y'omulundi guno Eddie Kenzo mu Nkuuka gyali kamiliyoni gye bali bashiba basindi bangi nayinga stage manager bajo alifunsa ajja kungoba ebyo yalina okubirangirira okay. Mvudde ku TV yeah,